Okay, mbabuza ku mmwe mwena abalabi abalungi abangoberera ku Kalyoboy amanya gange Brian wako nga wano wendi ndine omusajja gwe bayita Sane wamune Proud Mutooro kasubye mwena abali wano mubamanyi era mubagoberera wherever ku TikTok, Facebook. Mutooro wangambe ina ne YouTube channel yo. YouTube channel yo elimanya shi Niko MC Proud Mutooro. Niko MC Proud Mutooro. Sane nawo lina channel yo. Bajiita bate. Sane Case Rasta. Sane Case Rasta. Okay, tugenda kwa tunyumya muko chap patunyumize kumbozi yawe obula mugenda bucha weekend yabagenda jikwata bacha nile fana ko bicho. Sane. Boza kokulaba. Abatulaba balamukizzaako mwewale kwagala nnyo muganda waffe Kalyoboy. Tugera wajijja. Alinga Rasta. Era ndira sita. Mutooro. Boza kubakulaba. Mujebale ko mikwano jange kansubire muli bulungi. Nange bulungi sina buzibu. Anyways, Rasta. Kati mumubuza muti abantu mu Rasta. Wagwan. Nzira muntya. Wagwan nothing Ano mumuruto mumubuza mutya. Mujebale. Nzira muntya. Nkali mukwano gwange. Kali, kati of course tugenda kwatubuza mukokwa niko interview ya nibadde binge about your life but twajimanya ono yagenda tunyonyola more about his life nengeje mwasenkanye mukulanga mukwataganya andaba kati mukola zonna clips muzikolera mu here and there basically twaga okumanya ozuloti ekitone ekyo tosokubanga Rasta nagenda okulaba mwana nga kindimu njirabika nenge bikola sibirina ebikola biriwa bino Ogoma, Bembadia, Zoto Nanzi Nigembi. When you get Badia, Kubatide Zatonieni, Michael Tiny Tony. Okay, Nenga Eno, Italian one. One of the Gazashi, one. Ategeza nkola. Nana bimanyo na Niko, bali kukube nkola. Ebikola kale ndu alo rumwenda biryako nenteka ko munyo. Na era sina kye nawulira. Ebikola mpazi babirisa bigi. Ate butanze tibimanyi. Zeno nalina nze nabigula. Nengenda nebisamula ko munyo nga manyo baba birisa munyo. Kumbe babirisa bigiji. Kumbe babirisa bigiji. Nebikule mo sabida. Ne kati nebuza sango msajja nga pakide taxi ne komera. Kati bajita taxi. Ndanze mbera yo mubaka. Awa, obera. Akagamba taxi ni. Katika nkubulire tosobola kubeera mu aba bantu notayiga bigambo bya kyogamba sinza kubeerayo nsirinayo mikwano gyange ngatikati mbalina nono mwenyini abalina alimba emirundi egisinga tosobola kubeera mubalina kukola nga tokalya kiriwekiti toyina mikwano atweyogedde kyebika ekigambo ekigumu oba nawe weekanze mutakini toyina bakwano abagaya wegwe nnina wekka